bana Mukono, bana Kampala n'ebitundu ebyetoloddewo nze mbakoola emipiira emirungi kikwatagana ne batuleze emmotoka tewaliwolaga Agenox tires and batteries faba tusawana emipiira emirungi gyonna giriko waranti ya mwaka so tusanga ebifo bibiri tulina mebaga wa shell chagwe oba shell agip abamu gye bita shell sina supermarket oba wali ku Jomai enamavu. Enos Kitto Kagodo asabye bannabyabufuzi ennaku zino abeerumaaluma mu bantu okukikomya batuule wansi basobole nga bagonjoola ebizibu byabwe ebibaawukanya. Kagodo agamba si kirungi okubeera nga mwenna muli bakulembeze ate ne mufuna obutakkaanya ne mudda mu bantu olumu ne ku mikutu migatta bantu ne mutandika okwerumaaluma naga kyo kyekina gye kibatwala mu maaso. Buno bugenda eri bannabyabufuzi. Mukama abayise okulembera abalala. Naye buli w'okulembera abantu buli omu aba n'endowooza ye. Nsaba abakulembeze okumanya engeri y'okukwatamu ensonga. Naye kyamutawaana nnyo abantu banyumirwa kweswaza, abantu banyumirwa butaswala, abantu banyumirwa social media. Amawulire gano malungi gagenda. Naye ekifuluma kiba tekikyaddamu kusambuka. Kaakati ne w'olyagala okutegeeragana. Naye ate liko gye liba amaze okugenda. Kaakati mbasaba ng'abakulembeze, naddala bali ku ntikko y'obukulembeze, mufube nnyo okulaba nga mufuna engeri y'okukwatamu ebintu byammwe bulungi. Ffe tetunyumirwa nnyo miroboli gyammwe na kuyombagana na kwevuma, tebiweesa Katonda kitiibwa. Enkwata y'ensonga erako bukulu n'obuvunaanyizibwa. Okusaba kwange. Kwensabira bonna bannabyabufuzi nadda mu bibiina eby'enjawulo. Bwe kibiina olaba bano balwana, mulwanira ki? Muli baaluganda, muteese, musobole okutwala obukulembeze bwammwe mu maaso. Agasiko n'avumirira n'abantu abo bonna abeenyigidde mu kulya enguzi. Enguzi esaaniza ebintu bingi okubanga bawa okukola ebintu eby'enjawulo ebisobola okugasa abantu ba bulijjo aye beekaanya nga ebisinga obungi zigwedde mu bantu ba ssekinnoomu ne bibeera kati b'engalye. Atuusizza amasuukira ga Mukama waffe. Amasuukira ga Mukama waffe ly'essuubi lyaffe n'abakkiriza. Kubanga okuzuukira kwa Mukama waffe okutuwa amaanyi, okutunyweza, okutuzaamu essuubi. Otuukidde ku mazuukira gano ng'abantu bangi baweddemu essuubi, lwe bayitamu endwadde nnyingi, okufibwa kungi, okw'obulamu n'ebintu bizinensi ezitambulanga bulungi, butazitambulanga wezantambudde. Naye abantu abakwamu essuubi mbazzaamu amaanyi nti Katonda ono waali oyo akomyawo ebifudde nebeera ebiramu. Temuwanika ekyomutawana ennaku zino, abantu bawanika mangu. Kaakati nsaba Katonda oyo abazzeemu amaanyi n'essuubi. Ate n'okusinga byonna tetwerabira era yatufiirira olw'ebibi byaffe. Nsaba Mukama atubeere okwenenya. Ffenna ku madaala gonna abantu twenenye, tuleke ebibi, kubanga bwe tuddamu ne tubikola, tubanga ate abazza Katonda waffe ku musaalaba. Byoto ekisa kya Katonda. Nsaba Mukama atuyambe tubeere nga twenenya ebibi. N'ekirala Mukama waffe kye yatuleetera ekikulu ennyo era gy'emirembe. Nsaba amaka gabeeremu emirembe.
tusaba ebitundu byaffe bibeeremu emirembe era byennaabikola Katonda ffe kubanga yatwagala. Nsaba okwagala kwa Katonda kujjula obulamu bwaffe. Okwagala kuno Bayibuli kwetuyigiriza kwe kwagala n'abataagalika, kwe kwagala nabo bonna abalinga abatagasa, tubaagale. Era okwagala kuno mulimu n'okulumirwa. Ennaku zino tulaba nnyo abantu balumirwa bannaabwe. Ky'ova olaba nti wasobola okubaawo oba emirimu egy'okukolebwa abagikola ne bagikola bubi so nga bandibadde basaayo omwoyo. Ennaku zino tulaba abakola enguudo bakola gadibenga lye so nga sente ziweereddwayo nnyingi ne zitakola mulimu gubadde gusaanira. Waliwo sente eziva mu gavumenti nga zirina okukeno wansi zikole emirimu. Bannange tulumirwe bannaffe kubanga sente ziize olw'abantu abo abatali bulungi. Tubalowooze nga nabo bantu ate gwali obulungi gweyagala okutwala sente y'oyo ali obubi. Ekyo si kya bwa Katonda. Kale nsaba Katonda ebigambo bino bisatu: wabeerewo okwagala, wabeerewo okulumirwa, ate wabeerewo emirembe. Ebyo binaabeera mu bantu baffe n'eggwanga lyaffe bajja kubaawo okugenda mu maaso. Mu kusaba kuno mubaddemu n'okubuulira abantu ku kirwadde ky'amaaso nga kino kulembeddwamu Dr. Isaac Kajja ng'ono alabudde abantu okubeera nga beekuuma nga bayonjo okusobola okwewala ekirwadde kino eky'amaaso. Nga bw'olaba virus eri eyatutawaanya eya COVID neeno nayo virus kati yeekwata mu ngeri ya njawulo lwakuba nti ekwata mu ngeri ezimu eri gye yatukwatangamu neeno bw'ekwata. Eri yalimu okukolola n'okusika muzeeyi yaluyitanga oluwoya n'okwecyamula muno temuli kwecyamula naye naate ekwatira ku contacts owaleri ayi bweyeesimula bwati mu liiso n'amala ateeka wano omukono akawuka akalekawo bwakukwata mu ngalo akawuka akakuwa kubanga abaava kwesimula mu maaso akawuka kajjula ku lususu lwe lwonna. Kati kitegeeza nti tulina okuddayo tukozese ku kasanitayiza tuddeyo tunaabe ne mu ngalo ate nga bw'onaaba mu ngalo otwala kukaseera so si kweyiwako bweyiyi. Abavubuka naddala batabani bange okunaaba kwamwe kuntawaanya ebirowoozo naye mbasaba bwemuba munaaba engalo mumale ku kaseera ate mukozese ka sabbuuni tajja tukwata lwebyayi bwetunaakolire owulidde akatambala temukasheyalimu ebintu byengeri nti through contact ekyo nkimaze. Bamba tujjukira olunaku luno titaaka tumujjukira kubanga omuntu olwo yalekako gy'oli ne mukama natuliwo obukungu baka wabula kwebasa kwebasa olw'obutulirwa kweyongera mu nyumba ne mu kiseera webale mukama taata omwana wo onaakwadde taata webale niwe omujjanjabye saba famire okyajigasewamu saba okyabatwala mu maaso okusomozebwa kubaawo ne babuusa kyebana mu nyumba ne mubasabira Yesu okola omukono gwe ogw'ekisa gye bali mukama taata obakungu balabigire obanywese bazemu amaanyi musabira Sawulo mukama Katonda ffe onyweze mukama obulamu bwe oyongere okukujjanjaba Yesu oyongere okumuwa emirembe alokaemere mu famire eno era ngobera wala entalo n'enkwena mu kigambo kyonna omulabe kyaleeta obufiirwa sebo kirimu okubeerawo niwo mwana gusabidde okwagala kukolebwe mukama amijani nga bwakwagala nawe mutwagalire. Kagodo okwogera kuno abadde mu kusaba ku St. Philip's Andrews Cathedral esangibwa mu kibuga ky'e Mukono mu kusaba kwa Easter. Weesukumire ku bukunja kyano okulaba ng'omanyi ebyo byonna ebigenda mu maaso mu kitundu kyo.